olwaleero biihini lahi subhanahu wataala tugenda kweyongerayo nomusomo gwaffe gwetusoma okukwatagana kuwekitibwa muhammadin sa alaih wasalama era nga ekyo tukikola buli lunaku allah lwaba atusobozeseza era nga umusabo owekitiibwa allah abere nga atwongera amaanyi n'obuvumu tutambulize eddala omulimu guno tugugguse olunaku olwajjo mu kitundu kyaffe ey414 nga tusoma ku nabbi omu yekka owekitiibwa muhammadi wsm twatunuulidde ekyamagero ekye69 ekyabadde kikwatagana n'ebigambo nabbi muhammad wm byeyanyumiza umaru ibnulkhataabi kumusajja ye nabi muhammadi waaama gwatalabako ate nga noomusajja oyo naye teyalaba ku nabbi era ngaoyo musajja yali abalibwa mubataabii so simubasahaba kubanga tabii aba yalaba ku sahaba kyoka nga teyalaba nabbi cyo nga sahaba yoyo yalaba ku nabbi namukiriza nakolera ku nkolaye era nagifiirako kati ono yali taabii yalaba kw abo abalaba kumubaka omuliba umaru nabalala kakati twakitunulidde ngaomusajja we bali bamuyita waisu al karni waisu al karni oba al karniu ebimukwatako twabitunulidde era geodayo obuzzi wali emabega nosumulula akatambi olaba bulabi nga buli kimu kijja kwereta okole kyebayita okwejjukanya nolwekyo olwaleero tugenda kweyongerayo mu kitundu kyaffe e45 nga ekyamagero kyeky7 nsaba allah subhanau wataala atwongere amaanyi n'obuvumu oba oli awo tunatuukira ddala ku ntikko kubanga buli lwe tugenda nga tukkiriza okusoma omanya bumanya nti akati awo okgenda mumaaso olw'ensonga abantu basikattira nnyo kasite okusoma kutabaawo kubanga bingi bye baa batamanyi tebaagala kweyongerayo naye omuntu bw'amala okumanya nti okumanya kwa mugaso olwo nnoogenda okulaba ng'atandika okweyongerayo era mbasaba tukwatire wamu tusome ebyafaayo kuba umaru ibnulkhataabi ru yagamba ti omuntu tasobola kutegeera busiraamu bwe bulungi okujjako nga amaze kusoma ebyafaayo ekyo tukyekwateko nnyo kakati omukitundu kino ekyamagero kino ekyensanvu kye tugenda okutunulira kikwatagana ku ebyo ebyaliwo wakati wanabi muhammad wasalama ne omu ku mikwano gye ayitibwa julai bibu nga allah yamusiima omusajja oyo kakati omusajja ono ayitibwa julay bibu nga gemanya ge nabi muhammadin sallllahali wasalama yamwagala nnyo era namusembeza nnyo kumpi naye naye noomusajja nabbi gwe yayagala kana kasira yali musajja mumpi ate nga damiima yali musajja ngee mubyokamala olwokuba nga omusajja oyo yali mubi naye ate mwana wattu yagenda nga maka gabantu nayingira mumaka gabantu abantu nga bamutunulira abamusekeredde nebamusekerera nga bwomanyi nga allah yakugeredde nobera nga oli mubi abantu engeri gyebakutwalamu okugjako ngaggwe wetegedde tiekyo allah subhanau wataala kyeyakola kyekyo kyeyayagala notegeera obutonde bwo nti bufaanana bwe butyo gwe notambula mu bantu notakifaako olwo nomunanga oguma kakati ono ye yagenda nga mumaka gabantu nga naba mubamufula kyakuzanyirako ate nga yali nga talina mukyala ekitegeeza yali nga muwulu mumbeera eyo nga bwetutera okukyogera naye kakati omusajja oyo yayagala naye yefubeko okumala ebbanga nagendako gyalaze nga naye asaba ayagala kuwasa kuba yayingiranga mumaka gbantu naye buli eyamulabangako nga nti teri gwe gwe julibibu teri ayinza kukuwa mukyala musajja wat nabera nga yanakuwazibwa naye ono omubaka wa allah muhamadin sawasama yali amwagala nnyo era na amusembeza nnyo nabeera mukwano gwe naye nga musajja yali mumpi alabika bubi ate nga tayina mukyala ate nga omuntu yandibadde abera nomukyala oba oli abo nebaberanga tewacyali kumukakanya kati nabi muhammad kyeyakola salaawaslama yayagala ad omusajja yajja ono julaibibu namugamba nti ya rasulallah nti ebigambo munange binsobedde buli wo enteeka bwe nti omutwe bannanga kimu nti obwo obubi bw'oliko teri asobola kukuwa mukyala naye munaye nŋenda kukola ntya kakati nabi w ku njogera ezimu zigamba nti okutuusa nabbi rwyawandiika akabaluwa w n'akamuwa n'agenda mu maka agamu ng'akatutteyo naye nga balina kukasoma bategeere ani agamba naye nga nnabi wa si yeyali ayogereza tiayagala kuwasa a wabula yali ayogerereza ono mukwano gwayitibwa julaibibu abasajja edda baali bataddewo embeera emadiina nga bwewabaawo namwandu yenna nga tewali amw enganga nga bamuleka okutuusa nabi swasama lwajjamuenta naye be baali bakitutte nabi wwnamwandu tebamwogerako okutusa nga bamaze okulaba nga nabi tabifuddeko w naye kuluno nabi yawandika akabaluwa okusinzira kunjogera emu yawandika akabaluwa nkakwasa oyo yenyini ulaibibu wakamukwasa nagenda nako waliweyalaba omukyala ngateyamwegombye kati bwatuka yasangawo tata womuwala namukwasa akabaluwa naye bweyakamukwasa omusajja oyo ne mukyala we ne batamirwawo mwangu kuba eyali ayogerwako nga yoyo alese ebaluwa naye lwaki batamwa olwobubi bweyalina yali musajja mubinnyo naye kakati omusajja onoye taata womuwala wamala okusoma akabaluwa yagamba ono akalese tekagende mmala okulaba mama womwana agambaki era bweyagenda bwati mama womwana natusobola muwa muwala waffe kakati taata aba avayo bwati atereye yesitukire agendewanabi muhammad saalah alhi wasalama amugambe nti owange nti e wembuziza mukyala wange agambye oyo julai bibu teusobola kumuwa mukyala kati taata aba avaayo bw'ati kumba omuwala eri gyali ono ye julibibu gwe yeegomba omuwala ng' awulira era ne conversation emboozi eyaliwo wakati wa julibibu ne taata w'omuwala ate nemboozi eyali wakati w'abazadde bombiri taata ne maama byonna omuwala nga gyali abiwulira kakati omuwala weyawulira agenda okulaba nga taata weagamba nti ayagala agenda asinkane nabi muhammad w amutegeeze nga bwe kiganye ekyokubeera nti awandiise akabaluwa bafumbize ejulayi biibu muwala waabwe aa fataatu omwana omuwala oyo olw'okuba yali awulidde kyeyava agamba tyabange ntie akabaluwa ako kagenze okujja musooke nange muntegeezeeko nganze agenda mu bufumbo muntegeezeeko njagala kumanya ani awandise akabaluwaako era agamba ki taata naddayo ne maama nebamuga nti munange nno akabaluwakano kawandikidwa owekitibwa muhammadin waama omualanaanti omubaka wa allahnnga agambaki ntinga akawandise nga akwogereza naye nga akwogereza kulwomusajja ono gwomanyi obulungi ayitibwa julaibib oli omusajja omubi nako nebakatekako kakati bwebamala be okulaba nti omuwala abagambe bwatyo ne bekangamu omuwala yabagamba nti bannange bwabanga nabbi wa allah era nga mbaka wa allah yawandiise akabaluwaako mwagala gana nsonga gyagamba nga mujja kuba munkoze bubi aa anze kyemanyi nti oyo tayinza kusemba muntu okujjako nga amulabyemu obulungi kubanga tasobola kunjagaliza muntu nga si mulungi era omuwala kyeyakola naga nti bwabanga oyo ye gwansaliddewo ng'atuse nokuwandiika akabaluwa oli akaleete wano mwe munfumbize omusajja oyo nze nno gwe mugaanira mwe si mwe mugenda mu bufumbo kakati nze nze ngenda mu bufumbo n'abasomera aya ya quran esangibwa mu suratu al ahzabi aya yasatummukaga era eyo suratu l azab sura yasatumusatu muqurani hatenga aya yasauaa ye aya egamba bweti omuwala yabasomera eno aya nabagamba auu blahi min shaitani ragimu wamakana limuuminin wala muumina tekigwanira kumukiriza omusajja nomukkiriza omukazi iha kada llahu warasuuluhu amura singa allah n'omubaka we babalamudde ku nsonga anyakuuna lahum lkhiyara min amurihim okubeera nga ate oyo omukkiriza omusajja n'omukkiriza omukyala ate nabo bagamba nti a-a ffe tetusiimye twagala kino waman yasilaha warasula oyoynajemera allah najemera nomubaka we fakad ala alala mubina aba maze okubula olubula olweyolefu ayinza nobutadda mubulunamu omuwala bwasoma aya eyo tata namugamba nti owange ogambi otya nti tata nkusomedde aya aya egamba nti wamakanalmuminin tekigwanira kumusajja omukiriza oyo nayali yagamba tata we wala mumina nomukyala nga naye mukkiriza ali kumama we itha kala llahu wa rasuluhu amura allah nomubaka we bwebabalamudde ku nsonga nga bagamba nti a omwana omuwala oyo mumufumbize ejula ibibu anyakuna lahum alkhiyara min amurihim nabo ne batekayo ensonga yabwe nga bawakanya kiri nabbi kyamaze okusalawo n allah waman yasi llaha wa rasula oyo yena eyesoolayo najemera allah era najemera nomubaka we fakad dala dalalan mubina abamaze okubula olubula naye nga olubula lwabuze lwalwatu ngaayinza nbutada omuwalakyava abagamba nti raitu wasalamtu lima yaruda le bihi rasullah waalama nsiimye era newaddeyo kweri ekyo nabi muhammad sawasalama kyamaze okubeera nti kyasazeewo allah akbar omuwala bweyamala okutegeza taata we taata yakwatirawo ekkubo nayga nti omuwala bwabanga bwasazewo tulina kwanguwa bwanguyi nadala nze taata ngendewo mbaka muhammad saaal wasalama taata nga yesitula yogayoga nga agenda eri omubaka wa allah muhammadin wm naye bwe yatuukayo nabbi webamuwa amawulire neaga nti omuwalamuwala wange akkiriza ekyo kyolamudde nomusalirawo nti afumbire omusajja oyo julaibibu yakkiriza ge mawulire genkuletedde naw yawanika emikono nsabira omwana omuwala oyo waqaala nabbi nagamba asaba nga tata womuwala yaliwo nagamba nti allahuma ai allah isbib alaiha alkhaira swaba mufukumulira ebirungi olufukumula wala tajcal eishaha kadda ate obulamu bwe bwawangalirako tomufuroumufuliranga obukakanyavu mwangwize embeera nzira mwagamba allahumma isbib alayha alkhaira swaba ai allah mufukumulira ono ebirungi olufukumula wala tajcal aishaha kadda ate embeera yeeyobulamu mwawangalira togimufuulira nakamu enkakanyavu bwamala okubeera nga asabyebw atyo ekyadirira kyeragabwerazi nga nabi saaal wasalama ngawerekerako mukwano gwe omusajja omumpi nga ate mubi nga bamwita julaibibu ate nga bagamba nti omusajja oyo bali tebamanyinajasibuka wabula bagamba bugambi nti alimubabanutha alaba kyovaolaba nelinya lya tata nalyo munangi tililiiwo aanawma nga asituka ngatawerekerako munne munne bwebagenda nga omuwala yakkiriza nabbi kyasazewo kyekyo oyo mwana omuwala yali muzira nga agenda nga badda wataata wamuwala nga ne mama avaayo nga naye asiimye nga bafumbiza muwala waabwe omusajja oyo julaibibu eyakulemberwa nabi muhammad al wasalama kale bwoba eraggwali eno kakati nange kankubuuze oyinza okufananako nga abakkiriza abo ababiri omwami n'omukyala otekeko n'omwana omuwala olowooza obwobuzira tebwali bwakika kyawaggulu awomwana okuzza taata ne maama we kumulamwa naye nga abazza kumulamwa nga ayogera ku mubaka wa allah nti webwaba alamudde ensonga nze siddamu era omuwala naleta aya nagisoma omwana omuwala gwolooza bwoba omuyina owulira otya omuwala okuza taata we naamugamba ti wamakana l muminin wala mumina tekigwanira ku mukkiriza omusajja gwe taata n'omukkiriza omukazi yemaama idha kada llahu wa rasuluhu amura bwabanga allah nomubaka we beesoboddeyo ne bagamba nti julaibib awase muwala wammwe anyakuna lahum lkhiyara min amurihim nmw okubanga ate muyina kyemwagala ogugamba nga mwagala kucyusa nteekateeka ya nabbi waman yasu llaha oyo yenna najemera allah natakoma wa rasulahu noyo mubaka gwe yatuma fakad ala alalan mubiina ajja kuba abuza olubula nga lweyolefu nga teluliiko nakudda ayinza n'obutadda nga omwana omuwala yayogera ebigambo ebyo agolola bakaddebe allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allah akbar walillahi Akbar, alhamdu e son yau maso ka ji tunuri